ate bakugambye ngwetaaga kyogula wangi tunuze okwongera okutaasa okiraba ekyaliko okubanga tusimba emiti mpolampola. Webale tukuumira ku kibira contract tuwulira nti State House yatwala tuze kukakasa nti State House yatwalawo kuba ate gavumenti yemu yetuwa obuvunaanyizibwa okukuuma ekibira kino era mu tteeka lyerimu ne tuba nti tulina okukibeera nga kibira naye kati tuwulira ebigambo so kwe kwagala kakiiko kano kajje kuba mu tteeka batubuuza ki ekigenda mu maaso. Yes, you're right, mama. Okalaba ako nze kibira bodda tikati buli omuti gwoteeka buli mutiya gino emiti twagisimba 2016 kati gino njadde gyekubyeko ku nsonga za kibira kino. Emiti gino gye mulala gino gyefubyeko emyaka nga 8 Bawanawakiso bayongedde ne basimba ekibira kino emiti egimu gigino naye ziri ente zemulengera n'embuzi ziziri embuzi ezisukka mu 2 ente endooza zitendanga mu 7 be bantu abataddeko okumalirira okulemesa ekibira kino okuddawo. Naye bano abasayansi batugambye ne bwe tukirekamu ekibira kino emyaka 8 15 ekibira kino kiddamu ne kikula ne kibeererawo ddala. N'olwekyo wano nga Wakiso District Environment and Natural Resource Committee tuzze ku nsonga z'ekibira eky'eggunda kuba twagala ekibira kino kiddewo. Mu Uganda tufa abantu bali mu nnaku n'olwekyo omuntu lwaba akakiiko kanene kaliko MPs kaliko District Executive kaliko mayors ab'enjawulo Wakasanje wali deputy we Kajansi Katabi ndine chairman owa Natural Resource Wakiso n'abalala bangi tukyatambula kuba twakulaba ettaka lino tukoze tutya okulizaawo ng'ekibira. Ffe tusanyukira buli development eri mu Uganda naye katulabe nga ziteekebwa nga ate ziyingirira butonde bwansi kyekitulesenga bannawakiso kubanga ffe wano waffe tetugenda kuvaawo ate we tugenda okubanga tubeera paka ne paka n'abaana baffe abalijja bali tubuuza ensonga yali kuki naye tetwagala abantu batulimbalimba kino ekibira kisobola okuddawo nga kirambalamba kubanga mu Uganda si buli nti nno ekibira kyonna we kifunamu emitwatwa ate nga tutandika okulaba nga tukola ki nga tukiremesa. Mujje mutwegatteko ffe bannawakiso tusizeewo ekibira kino nga sigenda gukubira walala wonna kubanga Pulezidenti Museveni bw'abeera ku TV ya Uganda alaga bannayuganda nti alwanirira nnyo obutonde bw'ensi era alwanirira nnyo ebibira naye bwe tutuuka wano abantu abaliko batulagira ddala nga bava mu ofiisi ya Pulezidenti ekyo takyegaana kubanga bannamagye amagye gali wansi we be baliko be tusanzeeko be bataddeko ente buli kibira kye tusimbako baba ente zirya nga bwe muzirabye obungi bwazo tugezezzaako ne tusimba ebibira ne tuzaawo emiti naye ente zibirya. Kaakati olunaku lwa leero tuzze nga bannawakiso okukomyawo ekibira kino okizaawo ng'enkuba bwetandise okutonya tusanze bataddeko geeti ku kibira kyaffe tusanze batandise okusimako omusingi tubabuuza muvawa ffe tuva mu ofiisi ya Pulezidenti mulina ebbaluwa ebakiriza okubeera kuno ffe tetulina naye tuva mu ofiisi ya Pulezidenti. Ofiisi ya Pulezidenti ebyo byonna byonna battalinnya lya mukulembeze wa ggwanga oba mukulembeze wa ggwanga yayagala ekibira kino. Bw'abanga yayagala ekibira kino ffe nga Wannawakiso tetuganye dira otuddizeemu ettaka eryenkanankana ne value nga Ggunda wano tusimbeko ffe wonna wonootulaga tusimbeko emiti kubanga ffe kyetufa nga bannawakiso kuzzaawo butonde bwansi Uganda yaffe ereme kubeera mu ddungu tuleme kubeera awo nga ettaka tulirwanira bulwanizi olyagala lya bannawakiso wabula yudigazeeti wano otulaga awalala ogenda okugazeetinga nti ekibira ekibadde eky'Eggunda mukiteeke wano tetulina buzibu naye okusinga okumenya amateeka ate ge weeteerawo
olukiiko nti bw'oba oyagala ekibira oyagala ettaka ly'eggunda olina okuzzaawo ettaka erifaanana nga ggunda yennyini ne yuzi yaakyo n'obunene bwakyo n'ebintu byonna ebikiriko. Ffe tetulina buzibu nga Wannawakiso, naye obuzibu bwaffe buli kimu, ggunda oyagala okugitwala tolina ky'otuddizaamu. Kati nga Wannawakiso oyagala tukole tutya? Tukumira abantu baffe mu ddungu. Uganda eggwewo abaana b'abaana baffe abajjajja ne babajjajjaffe senga tebakuuma bibira ffe twandisangiddwawa. So naffe twagala okulwanirira abaliwo n'abaliddawo wadde emirembe gyaffe nga gikoze eki nga giweddeko. So tukubira Pulezidenti Museveni omulanga nti nga bw'oyagala ggunda okugitwala tufunire ettaka eryenkanankana n'eggunda n'obugazi obuli ku ggunda n'obugimu obuli ku ggunda ffe tuzeewo emiti nga Bannawakiso naye tuleme kubeera mu bbanga kubanga Uganda yaffe tetugiryamu buli tuli Bannayuganda. Tetunafuye nnyo nga Bannawakiso era ndowooza olabe bwe tuzze nannyini kintu asigala nannyini kintu badduseewo ne bavaawo. Naye nga bw'omanyi nti akusinga kkubya gw'okutte ffe tetulina mundu ze ziriko. Ffe twogera tugenda balabisa ku makya mu ttuntu n'olweggulo bwe banaalaba nga ddala Bannayuganda bagenda kwekuba mu mitima bazzeewo ekibira baleke ettaka ly'ekibira tuzzeeko emiti n'aliko alunda ente bamuggyeko kubanga ente ze zisinze okumalawo ekibira ky'eggunda ate nga naye ali under bo. Osuubira lwaki beesibye nnyo ku kibira kino? Ekibira kino tetumanyi lwaki bakyesibyeko. Oba lwakuba State House eri wano bamanyi nti abantu basobola okuva muno ne beekwekamu ng'obatyo oba batya buti nga bw'omanyi nti abantu batiitiizi basobola okugamba nti basobola okuteekawo insecurity mu kibira kino. Naye kino ekibira kya Bwannansango emyaka n'emyaka gye kibaddewo tewali insecurity ebaddemu wabula kibadde kikola mulimu gwakyo kuyamba bannansi. Saronna mu local government zonna local government Katabi Kajansi mwenna abaliraanye ekitundu kino ne district level tewali kigenda maaso muliki nga ate project zino laba ebintu ebigenda maaso ku kifo kino. Erinnya lyange nze Haji Kayondo Ndawula Al-Bashir, Mayor Kajansi Town Council. Ekituufu kiri nti ekibira kino ekya Gunda Forest tukyogereddeko ebbanga ddene emyaka n'ebisiibo nti mu mbeera yonna ogenda n'osanga kuliko ente kuliko embizi kwaliko obubuzi. Kati mu budde buno ng'ekibira kino ngaffe kubanga ffe tulina akakiiko ka District Natural Resource Committee. Akakiiko ako ke kafuga ebibira byonna mu Wakiso District katuulizibwako ba Mayor ne ba MP era nga Honorable Naluyima ye member wa Parliament oba ye chairperson w'akakiiko ako. Naye tewali lukusa lwonna lwali luvudde ku Town Council y'e Katabi, tewali lukusa lwonna lwali luvudde ku district kugaba ttaka lino. Naye ng'ate bamanyidde ddala nti obutonde bw'ensi busaanyiziddwawo nnyo era ogubugumu buli omu abadde agukola ki. Ennaku zino zennyini ze tulimu Kampala okujjula biki n'osanga ng'amazzi gayingidde buli waka wa buli muntu kisinziira ku bintu bikolwa nga bw'olaba wano nti kino kyali kibira. Ne bw'osanga ekibira nga kifuuse eddungu omanya waliwo ebikoze eki ebireese okwonoona ekibira ekyo. Kati wano we tumanyidde ddala nti waliraanye n'ennyanja ng'eri bwe tukola ki bwe tugiraba Victoria. Naye ekibira bakikutte mu mbeera mbi nti gavumenti oba bannakyegwanyizi ab'emmundu kubanga kuno kubeerako bammundu kyekituufu nti ab'emmundu be bakulembera mu kusaanyaawo ebintu gavumenti byandibadde ekola ki yenyumirizaamu nti ebikuuma. Naye ate be bakulembera ku makya ga leero bw'otunuulira eyo geeti ebadde teriiwo. Bwe bategedde nti tujja okulambula ekibira kino tulabe bwe tukizzaawo tusimbeko emiti kuba twasimbako emiti nga nkyali ku district. Mu budde buno emiti gye twasimbako singa gikuze gyenkana leve eyo naye tekulina muti na gutya bazze bagisaawa bazze bagitema bagiriisa ente bagiriisa embuzi. So bw'otunuulira geeti eyo bagitaddewo kati kitegeeza bagenda kutandika ku deployingako n'abasirikale nga tetukyalina access n'embalayira. Wano wajja kubaawo komba ejjiiko kubanga tuli bamalirivu nnyo okulaba nti obutonde bw'ensi tebutyobolwa mu mbeera gye butyoboddwamu. Naddala mu bitundu bino ebyaffe ng'ebya Busiro bye tukola ki bye tutwala tekyetaagisa muntu kugenda ku boodi agende Makerere afune embaawo ennyingi amanye nti omuti gwetaagisa.
Water Sacco oba Rain Sacco ne bajjajjaffe baamanyanga nti emiti gyetaagisa enkuba bw'etonnya mu nkuba eyo emiti egyo giba ginuunamu amazzi mu ttaka amazzi ago ne gatabimba nga bwe twagalabye mu Kampala nga bwe twagalabye mu Kajjansi oba mu Katabi. So twetaagisa emiti emingi. Tukubira gavumenti omulanga ebintu ebisaana okutwala eggwanga mu maaso nga bino babiseeko ekkomo. Bwe kiba kyetaagisa okumanya nti ddala waliwo ekyetaagisa bayite enkiiko zonna tutuule wano n'olukiiko olw'eggwanga lyonna bwe tuba tutwanira obutonde bw'ensi tuveeyo olunaku lwa World Environmental Day lwabadde lwakaggwa naye ku mwaka ogujja tulutuuze kuno tekyetaagisa na kulinda mwaka gujja kuba tulina cause nga bw'obeera ne kanso n'ogamba kanso eno eruddewo naye omuntu bw'afanga alina otwalibwa mu kanso temutuuza kanso bw'abaawo obwetaavu nga buno tujje tuveeyo mangu tulwanirire ki ekibira kino kuba ekibira kino kya mugaso eri bannayuganda bonna. Ekibira kino kyenkana bunene ki? Obunene siyinza kikuwa zenga chairperson w'akakiiko ka Natural Resources Wakiso District Council nze ku lw'akakiiko kenkiikiridde ffe nga district katusimbe ekibira nga gavumenti eri mu buyinza bwerwanyisa obutonde bw'ensi. Ffe tubasaba busaabi bannange baleme kutandika kukola bitaliyo. Amabaluwa ga Wakiso weegali agawererako emyaka nga 15 egiwerako nga babagamba muve ku ttaka lino mulekerawo okulundirako ente naye omuntu n'atuuka n'okwagala okuteekawo geeti era okuddako tugenda kujja ne ttiimu ewera kusala amagezi kulanga abantu bonna bajja abawakiso balabe nga abantu abali mu kwonoona obutonde bw'ensi bavaawo tule nga tuzaawo emiti. Bandu ebyeyagala olirengera kati eno sisitimu yo nemala nekoona ku Victoria tulaba wali eri kati olwolutobaza telumala ne lugatta ennyanja kati ensonga eno bannange mulaba wana amazzi kana amazzi gakwasaganya ensonga y'ennyanja Lake Victoria tutawaanya nga yonna etabuka kati n'olwekyo tusaana tube nga bannayuganda tuli conscious ku nsonga z'ebibira wana ekibira tubeegala nga kizzeewo butereevu emiti gye bali mu kutuukiza ddala akababo kano ffe ketuwulire tetera kukawulira mu Kampala wakati amazzi kano mulengera olutobazi luli lukwasaganya Victoria tululengera kati zino ensonga libakulowooza nti yakusaala era emiti gyaffe gyonna egiddwawo n'egiririddwa ente n'embuzi twagala tubenga iddawo sisitimu eno ebenga etambula kyekyo kitulwanyisa nga bannawakiso twagala obutonde bw'ensi buddewo. Ensonga y'ekibira kino ekyaggunda local reserve forest twogera ku nsonga y'obutonde bw'ensi tetuli wano nti nno tulina bye twagala naye twagala tulabenga bannayuganda tubeera bantu abeegendereza ku ngeri ky'obutonde bw'ensi gye butandise okulwana. Mulaba ensonga ya Lake Victoria wane eggunda waliwo gana amazzi naye gana amazzi gama ne gakwata n'ekiri ekitoogo kati ate ekitoogo ekyo kye kikuuma Lake Victoria era woyise ekitoogo ekyo oyingira mu nnyanja Nalubaale. Kati ensonga zino ze tuliko ate nga batugambye bano basayansi abali ku district nti nno emyaka 2 wegirekebwa nga eno land erekeddwawo ng'embuzi tezikyalya ente tezikyalya miti giriwo tuba tusobola okuddamu okufuna ekibira kino nga bwe kyabeeranga. N'olwekyo tuzze nga akakiiko ka District Environment and Natural Resource nga twagala okulaba ngeri ki Wakiso gyezzaawo ekibira kino kubanga kino ekibira ttaka lya Wakiso era kyali gazetted mu 1932 nekiba nga Parliament n'ekirangirira nti kibira ekiri loko era ekya Wakiso. Obuzibu Wakiso district bwefunye be bantu bannakigwanyizi kati bamazeeko emyaka 15 balundirako buli muti Wakiso gwezzaawo gwe embuzi nga zigulya buli Wakiso gweteekawo nga waliwo ente nga zo ziri abamu zirabye endowooza zizo zitambule era ziri wano naye ate tulinawo emiti emirala gitandise okwerwanako gyo bambi gyongedde okuvaayo batukakasiza nti n'abantu bajja ne batemera ddala ekibira kino ne kiviirawo ddala ne wasigala ng'ebitundu ebisinga gabire nga temuli miti naye ate abamanyi ensonga z'ebibira batugambye bannange we muleka ettaka nini ne lisooka ne libeera lyokka nga tekuli mbuzi tugenda kusobola okufunamu ekibira naye kye tunoonya bannayuganda mulabye ekibugumubugumi ekitubaddemu emabegakawo mu ffeeri ate essaawa ne tulabye amataba we gazze mu Kampala wonna ne Wakiso ne tugafuna nga bwe tulabye ensonga za lake
kakati ebyo tosobola kubanga ogamba bugambi tuzimbe buli wamu ffe tusaba abantu abali mu offices zonna mukole amateeka kye gagamba oba oyagala kujjawo ettaka lya kibira olifuula ekirala sooka omala okufuna we muteeka ekibira ku miti gyaffe 13 gye twasitookinga tuzzeeko n'emiti emitinitini nga twagala tulekewoko era katugenda kusimbako tuddemu era tukomewo tumalirize naye ffe tubasaba mu mikwano mumanye ebizibu ebitujjira nga Uganda ng'emiti tugijjewo ng'ebibira tubiryawo kubanga ojja kwetegereza Uganda yonna bangi bagenze babba ebibira babijjawo naye kino ekibira ekyaggunda mukireke bannayuganda baleme kufa buzibu bya butonde bw'ensi n'ekirala wambanga ddala mwabamu mulabanga tulina okubanga ffe tugenda mu maaso nakola nsonga za development mutuwe ettaka eddala ffe nga bannawakiso tuli beeteefu okwongera okusimba emiti gyaffe 13 gye twasooka okusitookinga naye ate n'emirala mu work plan mwegiri gigulibwe era mu ekyo bwe tulaba directive ng'egambye nti wabeerewo eyitibwa technology center eya science kye tugambye ekyo nti tulina buzibu na minisita kubanga awa ettaka naye kye twetaaga goberera amateeka tekinyuma tulina n'abantu abalala bali mu kuzimba ku Lake Victoria abalala basima misenyu kubanga ffe ekizibu kyaffe tetutunulira point emu yokka tutunulira obutonde okutwalira awamu kakati minisita ye bwajja ngayagala abuuka amateeka ate nakyo kikyamu wabanga be bamu ku balwana mu 1995 constitution eddewo ebeeteekebwewo kye bayita okufuga enfuga y'amateeka constitutionalism lwaki ate obuuka amateeka gonna nga bwe gatambula lwaki tajja mu parliament n'agitegeeza kikyawadde Wakiso okusimbako emiti n'okubanga kikigenda okukolebwa amanyi amateeka ge gatambula nti okukola degazetment ekibira okujjawo nti ettaka terikyali kirya kibira olina okujja mu parliament n'oba ng'osazeewo ebintu nga bigenda okutambula okusinziira ku gwe nti oli ku ground ekibira kino kyonooneddwa kutuuka kwenkana ki batekiniko bajja babuulira naye tulaba nti side eno eya swamp ekyaliwo bulungi nnyo kuba ekibira kino kiyambibwako n'olaba nti n'emiti emirala mingi wotula ekimu kyakutaano 50% waliwo emiti emirala egikuze kubanga baali bayonoona paka nga 60% naye olaba waliwo emiti emijongedde okukola kyokwefubako waliwo basinga okulundira ente bwe zitambulira we wasinza okugenda ebitundutundu 5 ku 10 kyetuzaako tugenda kuva wano kyetuzaako kuddamu kusimba miti gya Wakiso kubanga ffe munnange obutonde bw'ensi butukwatako era tugenda kuva wano nga tusimbye emiti kubanga nze mu parliament gye ntuula tebannaleetayo nsonga za degazetment era ne Wakiso tebannagiwa bipapula bitulaga nti baabano bafunye ettaka eddala lye bagenda okusimbako emiti kati kyetuzaako kwongera kusimba emiti giddewo okutuuka mu mbeera eno nga kati kisaawe ekibira kino tumaze ebbanga nga tukirwanirira era n'emiti nga gisimbibwa emiti egyo girabika giijo mikulu era egimu musobodde okugiraba naye olwabo abatamanya ŋŋamba bannakigwanyizi bakitooletoole oba nze mbayite n'abazigu kubanga omuntu okwagala okutwala ekintu ekinaagasa abantu abangi ennyo obeera kkondo kaakati bwe tuvaawo emiti gino gitemebwa baddira ne baleeta ensolo ng'era bwe muzirabye buli bw'olinnyirira ensolo ezo zirinnyirira n'okulya naye bambi emiti era gyerwanako kubanga obutonde bwe bagitema ne giddamu ne gibanga egimera n'olwekyo ffe tuvumirira abantu bannange mwabaki abatakuta ekibira kya district council Wakiso district council tekigabangako n'olwekyo oyo yenna awuliranga kino ekibira akyagala okusinga oba ettaka lino alyagala okusinga ekirala ffe twabagamba batuweemu ekyenkanankananga na kino kirabika kino kye baagala ffe tujja kuddamu era tusimbewo ebibira naye kyennyamiza okubanga gwe omuntu okuyingira mu kintu kyo osanzeeko kuliko ne gate oli naakugamba nti nze nina license naye nga n'owa town council takimanyiiko n'olwekyo ffe tulwana naye ate bali abeeyita from above oba above byebiki be baagezaako okutusuuza ekyaffe naye ate ne bwe buli baddi era kijja kusigala nga kyaffe kubanga buli kimu kiraga nti ebiwandiiko bya Wakiso district si bya muntu mulala leero nga bannawakiso tusazeewo ne tukomawo wano ku kibira kyaffe ekibira ekyaggunda bannawakiso tuddamu okugamba nti nga Wakiso district council tetuwangayo ekibira kyaffe era tetukkiriziganya nakyo kubanga n'etteeka kye baagezaako olitwaliramu abo bannakigwanyizi tukivumira ne sekuvumirira naye nga nannyini kintu yenna ajja essaawa yonna n'akirambula tusaanyize emiti egisinga gyonna gyasaanyizibwawo
naye era ffe tuzzeemu ne tusimba emiti kuba tumanyi omugaso gw'emiti ogutuyamba okubeera obulungi mu ggwanga lyaffe naye ebibira bisaanyiziddwawo nga kino kyekimu ku bibira bye tubadde tubala mu Uganda Gunda Forest kaakati ffe kye tukoze tuzze n'akakiiko kakwatagana n'ebyobutonde tusimbye emiti era tuvumirira ekikolwa ekyo kyonna ekyagala okukolwa ku kibira kino nti ekibira ekyali Naggwano mu Wakiso ebintu bingi bigenda kutuukawo mu kibira kyaffe mu bitundu byaffe nga engeri gy'ebibira ntubisaanyizaawo ekintu kye tuyita global warming banange ebiseera emabegako tubadde tubiraba ebbugumu libadde ppitirivu nnyo nga bantu bwe tubeera mu nnyumba tetusobola yadde okwebika ekyeyanga kiyitiridde buli kimu kiganye naye nga byonna biva mu kusaanyaawo obutonde n'olwekyo tuddemu tukuuma obutonde bwaffe Ssaabasajja Kabaka atukubiriza nti buli wootema omuti gumu simbawo emiti ebiri n'egisobamu kati ate oba waliwo n'etteeka eryagala okujja nti tutandike okusimba mulimu ebitundu ebimu nga n'omuntu bw'aba afudde bufi era basimbawo omuti in memory n'olwekyo tugende nakyo mu maaso tusimbe emiti bannawakiso tubakoola kino ekibira kyaffe buli asobodde jangu naawe osimbe omuti n'ewaka simbawo omuti tetujja kukkiriza kusaanyaawo obutonde bwaffe. Okalaba ako nze kibira bwadda